Goba obwavu mugatali konfufu kubukedde TV buli lwa kusatu. Goba obwavu mugatali konfufu buli lwa kusatu wano kubukedde TV. VSLA mu bulambulukufu y'enkola gye bayita Village Savings and Loans Association. Eno y'enkola ey'okwekuŋŋaanyaamu ssente ate n'okuzeewola n'ekigendererwa eky'okwekulaakulanya awatali kuyambibwako kwonna okuva ebweru w'ekibiina. Enkola eno nnyangu ddala era kumpi buli muntu agisobola, anti okwekuŋŋaanyaamu ensimbi ate ne muzeewoza ku magoba amatono ne mutandika okwekulaakulanya awatali kusumbuibwa kwonna okuva mu bitongole oba abawozi b'ensimbi ebinene ebibadde bikonzibya okwekulaakulanya mu bantu naddala abafuna mpola. Enkola eno yasooka kugezesebwa mu ggwanga lya Afirika eriyitibwa Niger, era ng'abantu abatalina busobozi bwewola nsimbi mu bbanka n'ebitongole ebirala biwozi by'ensimbi gamba ng'abalimi n'abasuubuzi abatonotono be basinga okugiganyulwamu. Olw'okubanga baagizuula ng'ekola nnyo, ekitongole kya Care International ne kitandika okugibunya mu mawanga amalala mangi gye kikolera era nga ne Uganda mwe gitwalidde. Ekisookera ddala abantu okwerondamu bubondo oba ziyite groups ez'abantu 15 oba okusingawo abeemanyi obulungi nti beesikwa bamalirivu ng'ate banyiikivu, anti zino z'empagi ezifuga byonna enkola eno kwetambulira. Abantu nga bamaze okweronda ne bakkaanya okukolaganira awamu basomesebwa ku nkola eya VSLA w'enaatambuzibwa. Olwo oluvannyuma ne bakola ssemateeka agenda okulungamya entambuza y'emirimu gyabwe mu kibiina, okugeza ddi lwe banaakuŋŋaananga, ssente mmeka oba guyita omugabo ogutandikirwako buli memba gw'alina okuleeta mu nsawo yaabwe ey'okwekulaakulanya buli lwe basisinkana, era bakkaanya ne ku bunene bw'omugabo buli memba gw'atalisussizza buli lutuula. Buli memba alina akatabo omuyingizi bw'omutemwa gwe nga beeyambisa sitampu okukiikirira omuwendo gwa ssente oba omugabo gwe bw'aleeta emigabo ebiri oba okusingawo, era ne sitampu bwe zityo. Omuwanika ayogera mu ddoboozi ekkangufu nga bw'abala ssente z'afuna ku buli memba ng'eno omuwandiisi bw'ayingiza emiwendo egyo mu kitabo okusobola okukuuma obulambulukufu. Ng'oggyeeko ssente ez'okwekulaakulanya, bammemba era baleetayo ssente ez'okuteeka mu nsawo eyakazibwako erya social fund oba kiyite munno mu kabi nga bwe baba bakikkaanyaako mu ssemateeka waabwe. Okwo kwe bagatta ne ssente ze baba bakuŋŋaanyizza okuva mu bano be batanzizza, anti omuntu bw'atuuka ekikeerezi mu lukiiko nga lwatandise dda atanzibwa, n'omuntu yenna bwe yeeyisa mu ngeri etasaana ekontana n'amateeka agafuga lukiiko lwabwe bo bennyini ge beeteerawo era atanzibwa. Enkola eno eyamba nnyo abantu okwekubiriza okutuuka mu biseera ate n'okukuuma obuntu bulamu nga bali mu lukiiko. Ensimbi ezikuŋŋaanawo buli lutuula ate bammemba bamala ne bazeewola okusinziira ku bwetaavu bwa ssekinnoomu, ekyo ne kibayamba obutatereka ssente mu bokisi bwe batyo ne beewala bansanga bisibe ababbi abayinza okusitukira mu bokisi yonna sinakindi n'okutuusa obulabe ku muwanika. Abantu bakuwola ssente z'oba osabye ate n'ozizza nga mulimu amagoba matono ddala ekitali mu bibiina birala, era nkubiriza abakyala bandibadde bakijjumbira kuba kituyamba, era oba oyinayo essuubi ti nayo kasente ke neeterekedde ate nga basobola okumpola n'enkola n'enkomyawo. Ekibiina kino kituyambye nnyo naddala ku bya welfare, kitwanguyizaako kuba tosobola kujja wano na kizibu ne batakola ki ne batakuyamba. Zino obutafaananako n'ez'okwekulaakulanya ezeewolebwa n'amagoba, bammemba abazeewola awatali kuzza magoba gonna kyokka nazo bateekwa okuzizza mu bbanga eggere. Obutafaananako na bbanka oba ebibiina ebirala ebiwola ensimbi, amagoba gonna agakuŋŋaana gaba gasaba bammemba bonna
anti bwe batuuka okugabana ssente zaabwe amagoba nago bagagabana. Nawe kityo bwe batuuka okugabana ssente zaabwe buli muntu afuna nnyingi okusinga ku z'abadde asonda. Enkola eno nga bwe tunaalaba ku lwokusatu olujja, abantu abagikozesezzaako bakakasa nti esobolera ddala okuyamba abantu okubbulukuka mu ntubiro ey'obwavu. Goba obwavu mu gatali konfufu ku Bakoze TV buli lwakusatu. Goba obwavu mu gatali konfufu buli lwakusatu wano ku Bakoze TV.